N'okutuusa kaakano abatuuze b'e Kawana mu luka gw'e Kasubi mu ggombolola e Lubaga wano mu Kampala bakyali mu kutya okutagambika olw'abantu abo ababuziddwawo abantu abatannategeerekeka. Abantu 17 be bawambiddwa mu kitebe kya kesezza olunaku lw'eggulo nene gye buli n'abatuuze batambudde ku poliisi ez'enjawulo nga banoonya tebalabikako. Kansala akiikirira ekitundu ky'e Kasubi Waswa Semanda Ibra agambye nti nabo ng'abakulembeze basobeddwa ne batandikira tebalabawo. Droni yajja mu kiwululu mujjukira amasannyalaze gaali tegaliiko ne bawamba abaana baffe ne babatwala ne basalako amayumba g'abantu bonna. Kikwekweto kyamala kumpi essaawa 2 namba nga batwala abantu baffe. Twake nnaku lw'ejjo twanoonyeza poliisi zonna zonna abaana baffe ne batubula era tukyagenda mu maaso n'okubanoonya. Tumanyi musango ki gwe babavunaana baba nga waliwo omusango bandi gututegeeza kubanga chairmani yaliwo tebamuwuliriza. Tuyina poliisi y'e Kawala tebabatwalayo, tuyina poliisi kodi Kampala tebaliyo. Kugamba twetaaga okumanya abantu baffe bali ludda wa, babatwala ludda wa, bakola musango ki. Tuleko tutandikira kubanga familizi zaabwe zitubanja abantu baabwe nga bakulembeze. Wabula Kyabbasa bw'etuukiridde amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala Luka Owoyesigire agambye nti ensonga ezibadde tezinnatuuka ku mmeeza ye. Emirundi egiwerako abantu bazze babuzibwawo mu ngeri efaananako bw'eti kyokka oluvannyuma lw'akaseera ab'ebyokwenda ne bakkiriza nti bali mu mikono gyabwe. Omubaka wa gavumenti wa disitulikiti y'e Gomba Kyasanku Charles agambye nti wakyaliwo obwetaavu obw'okuteekateeka emyoleso n'emisomo egikwata ku by'obulimi n'obulunzi nga gitegekebwa mu masomero n'amatendekero aga waggulu kiyambike abaana abato okukula nga baagala obulimi n'obulunzi. RDC Kyasanku Charles agambye nti ennaku zino abaana bangi bava mu masomero nga tebamanyi mmere gye balya gyeva era ne kivaako abaana abo obutettanira bya bulimi na bulunzi so nga abakola emirimu egyo be bamu abali obulungi. RDC w'e Gomba bino abyogedde aggalawo omwoleso gw'abalimi n'abalunzi ogw'olunaku olulamba ogwateekeddwa disitulikiti y'e Gomba nga gwabadde mu kisaawe ky'omupiira eky'ekanoni Gomba nga wano nno abalimi abeetabye mu mwoleso ogwo babanguddwa ku nsimba y'emmwanyi n'ebitooke ey'omulembe n'endabira yaabyo n'engeri omuntu gy'ayinza okubikola nga bizinensi n'agaggawala obulimi bw'emiti n'ebibala ng'ennaanansi n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Kyasanku ajjukizza bannaggomba nti abantu abakulaakulana be abaweeredde abaana baabwe nga n'olwekyo ne bwe beenyigira mu by'obulimi n'obulunzi tebalina kwerabira kusomesa baana. Neneewaayo ng'ekizampo illustration neŋŋamba nze singa saasoma ku myaka gino nandisobodde okuyimirira gye muli nenjogera nandisobodde okutuula wano ebbanga lyonna lyentudde wano kyandisobodde kuba emyaka gyange naye ekimpa amaanyi ekimpa stamina kusoma bino bimuli abantu boogera nga bagenda bayombagana mu by'obufuzi bavumagana bayombagana bakiiragana ebyo kimuli ekirimu kyekyo ky'onoogenda nakyo ekikukulaakulanya nekikulaakulanya ne famire yo. Beno ntugumisirize okuva mu kitongole ekigula n'okutunda emmwanyi ebweru w'eggwanga ekitibwa JKCC nga kye kimu ku byawaniridde omwoleso guno agambye nti singa bannayuganda bongera amaanyi mu ndabirira y'emmwanyi ennungi etetta mutindo kijja kusobozesa Uganda okuba n'akatale k'emmwanyi akalungi. Akulira ekitongole kya disitulikiti y'e Gomba eky'ebibira Muwanga Alan agambye nti mu kuteekateeka omwoleso ogwo baagadde nnyo okubangula abalimi ku bwetaavu bw'okutumbula obulimi bw'emmwanyi kyokka nga bazisimbamu emiti kiyambeko okukuuma obutonde bw'ensi. Kwipinza abalimi baffe ne tekinologi ez'enjawulo ze bagenda okuddayo okukozesa nti tusimba tutya emiti mu mwanyi spacing tugeze obugazi bw'okuva ku muti guno okudda ku muti omulala bwenkana butya ne tubagamba nti emmwanyi tebulina zisimba kafuko ng'asimba ebijanjaalo nti olina oziwanga oziwadde space osobole okuba nga activities ogenda okuddako mu maaso awo ziba zikola ki zitambula bulungi. Mbasaba bye muyize mu musomo guno muddeyo mubisse mu nnimiro zammwe tusobole okulaba nga tukuuma obutonde bw'ensi ng'ate tuyongera ku nnyingiza yaffe mu nsawo. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'obulambuzi mu bwakaka bwa Buganda ekya Buganda Heritage and Tourism Board kyekokodde nnyo obulwadde bw'Ebola nti bukosezza ebyobulambuzi okutwaliraamu era n'omuwendo gw'abalambuzi abajjanga wano mu bwakaka bwa Buganda okulambula nagwo gweveera. Bino byogeddwa Victoria Kayaga Kiggundu ssenkulu wa Buganda Heritage and Tourism Board bw'abadde ayogerako n'ekibiina ekyaniriza abalambuzi mu ggwanga ekya Association of Uganda Tour Operators abakyaddeko embugaano mu bwakaka bwa Buganda okulaba ebyobulambuzi bwe bitambula.
tuba detusubira nti no October, November, December tuba tufuna abalambuzi abawera abadduka empewo eri naye ate bwe bawulira nti no tuyina ebola wa kitutawanyizaamuko naye tukimanyi nti nno abalambuzi banaatandika okuba nno bakomawo bannaffe bano bannamikago be tusiibye nabo olwaleero bajja kuba babatuleetera n'olwekyo era nzamu okukubiriza abantu ba Ssaabasajja mwenna abantu ba Uganda mwenna mujje mulambule obwakabaka bwa Buganda historia ya Uganda teriiwo nga Buganda teriiwo n'olwekyo mujje muyige ebintu bingi ebyokulaba historia asinga ali wano Buganda. Aba Association of Uganda Tour Operators nga bakulembeddwa Mbuyinza Daniel beyanzizza nnyo maasomoji olw'okulengera wala n'ateekateeka ebyobulambuzi ebitukana n'omutindo wano mu Bwakabaka ne beeyama okwongera okusindika abalambuzi abawerako okujjanga wano okubirambula. Tuize ebintu bingi ngaffe kati abali mu byobulambuzi mu Uganda nti tugera bunyisa enjiri waliwo ebintu ebimu byetubadde tutamanyi naye oluusi nga tubiwulira naye ate bitwadde ekifaananyi tutegedde bakabaka baffe abaaliko abasekabaka tutegedde engeri Buganda weekola ebintu byayo enfuga tutegedde emiziro gyaffe so abantu mu Uganda yonna nsuubira baalinyigidde mu kino mwene ensonga bamanye Buganda ensibuko yaffe obuwangwa so kirungi nnyo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka okugaana omwana atannaweza myaka 5 okugema endwadde nga munnamateeka Joel Kizitali waalibwa nnyonnyola. Okusinziira muteeka erifuga okugema kw'abaana kya buwaze okusinziira muteeka eryo okugema omwana endwadde eza TB ekifuba tetanasi okugema polio oba mizozi era singa omuzadde yenayenna agaana ogema omwana endwadde ezo bamenye etteeka mu mateeka agafuga okugema abaana era bw'aba akwatibwa mu nsobi asobola okuweebwa engassi y'emitwalo 24 oba okusibibwa emyezi 6. Akulira abakyala mu ssaza Kyaggwe Nakafu Esther akyomedde nnyo abaami abasuuliridde obuvunaanyizibwa bwabwe mu maka ensangi zino ne badda mu kusajjalaata olutata kyagambye nti yenna be yennyini avuddeko obusambattuko n'amaka okugwa ensangi zino. Nakafu Esther abuuliridde bataata ab'omulembe guno beddeko babeere omuli oguleeta emirembe mu maka enkulaakulana yeeyongere. Asinzidde ku mutala Kyambogo mu ggombola y'e Buikwe ku Kabaga mu Nankoba Zambogo Salongo Kikomeko Kenneth kweyebaliza Katonda okukonola digiri y'okubiri mu busomesa. Osobola okuyimirira ng'omusajja omukyala ng'oba akuleetako essagaliko n'omugamba sirika sirika bw'agaana okusirika enswa bw'ekyusa amaaso nga naawe okyusa ki ng'oleeta sitayiro endala sweetheart ensonga ezikunyiziza tujja zikolako mukwano owulidde tujja zikolako bw'oba olina ku ssente kota ku ssente muwe naye abaami temwagala kkola ebintu byonna mubirekedde abakyala kati omukyala anaakuwaki ekitiibwa kyala yagula emmere ewaka yaweerera abaana yatetenkanya yakola ki bw'ogenda nonodde ewaka nga tafumbye nnyama ng'ojja kumusamba bw'atuukako mu kisenge mugenza okwebaka ng'olwotandika okwefuula ng'eyeebaka ennyo ng'olwo obufumbo tebufudde obusamba tukonga mujja. Nakafu Esther era yasinzidde wano n'agumbula nnyo abazadde abalina omuzizo gw'okusindiikiriza abaana okugenda mu bufumbo nga tebanneetuuka era nga tebayiteeseteese bulungi. Ate namwe abazadde ne mubakkiriza ne bagenda mu bufumbo kati abaana baffe batuntuzibwa abaami kuba baali tebeetegese kubafuna nga bakyala naye mwe ne mubasindiikiriza kuba mwejjako obuvunaanyizi abazadde bannange mwebeerere mumuweerere abaana teri atasobola mukama takutikka kyotasobola abamu mumanyi ogamba abo bagagga mulabe ennyumba yaabwe efaanana mulabe nedda abo balina ssente nedda buvunaanyizibwa katikkiro we yabadde wano okusaza Kyaggwe yatugambye bw'ati tubeera wano tugamba twagala federo tebajja gireeta mu kibbo bagituwe omwami w'obanga oyagala omukyala azaale omwana sooka weegezeemu ngaawo ng'omukazi nti omukyala kati afunye olubuto gula ku bugoye bw'omwana gula pampers oziteekewo omukyala w'anaaziraba naye ajja kubeera mu mudu yeeteeketeeke bulungi.
ama ulide gebye mizanyo mu maulide gafaga cha basafama na kutusi wako modernity ama jana agari mwede kende omuli agati subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachaika modernity akawom gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice ngabali wamu ne pichi pichi TVS HLX CC 25 epaka saa eraka tosomolo kujifuna kuchibanja mpola okuva mumogo eraje yune okuva muyuvraj ebanda Banama uli dabasaka game zanya vega tira mchibine cha Uganda Sports Press Association. Balonze Moses Alside Dulvega nga president wabu omuja kuchisanje chemia kebili. Okulonda kuno okuba derugogo mkampale era Moses Alside Dulvega, director wa Animas Media, agenda kule mbile chibina chino okutuka mwaka 2022. Nga zembigere bya Patrick Anyomozi, semateka guwa badeta kiliza kudamu kwe simbao, oluvanyuma lechisanja chemia keno kugwako. Banamauli ya chikumi mchinana bebe wandi iso kulonda na eche enda mbabidi bibalonze. Olokutu ukilize bisanzo, eda president omuja Moses Dulvega, afunye bulu wa satu mukaga, atemu neba deba tunka Leon Senyange na afunye bulu kuminabubidi. Clive Chazowa Sanyu FM, ye sabo wandi iso wechibina chino Solomon Saka wa Next Media, ye organizing secretary, Lodian Lubulu wa Vision Group, ye Mwanika naba labo ibatio. Banafe, agesa wazino kanga malizi mbufunze. No kutusa kati abatuuze beka wala muluka gweka subi mugombola eruwaga mkampala. Bacha alikupunke kwa butagambika, olu wabantu wababu zidua wabantu abatana tegerekeka. Mbaka wa government ya Gomba chasa ku Charles, agamye nti wachali wobu yeta avobu kuteka teke emisomo, neemi oli seji kuata kubiobu limino bulunzi masomero, Na matende kila gawa guru, chiambeka abana ababa tokula ngabaga la ubulimi nobulunzi. Chitongole chifuna nziwa kubiobula ambuzi mbaka kwa Buganda, Buganda Heritage and Tourism Board. Cheko kude obulwa debuwe bula antipukoseza nye biobula ambuzi, ngano muendo gaba ambuzi abajanga okulambule biobula ambuzi bia Buganda na gugwe veda. Panafe, gema ulide ya gesa wazino tupagala nyoku CBS FM yobujaja, tunadingana nate akumata kumira mpera.